baji kwasaganyiza ddala naye nga abatannaba kujja mujje mulabikenga embeera yonna yonna mujje embracinga naye nga bo abantu basonze ddadda nnyonyini ddala mu mbeera yonna yonna oboolyawo egenda mu maaso basonze dda abalasita basomye dda abaana batandisedde okubasiiga buli kimu ojje wali enisikini waliwo abasiiga n'abaabato batanayingira Nkwacho nojja ne bakusiiga n'oyingira lumu Nkwacho yo nga bakusiiga era nungi egaali yiino aliyenisikini atuuse aliyenisikini yuuno yiino olegaali etandise enguudo za kuggalwa atuuse njagala olabe ekiri wano Labayo ekiri wano. Omukulu alien skin yasazeeko dda kyo kitokota sikisaanikire essaawa za kaakati kyenyinza okulaba alien skin yasazeeko dda era wuuyo uno agikutte alien skin huyo yajibasedda ennene yajibasedda tuli buterevu wa nkulukuku yajibasedda ye yajibasedda era wakulabikanga agilonga huyo kiri wano wekagwera gugwera wano gugwera wano omukulu alien skin yenyini akyekwasiddemu gugwera wano omukulu yatuuse dda wakulabikanga ate oba oli awo gugwera wano